Fayonawe. Quand tu as cru que tu as dit Mujem Bune. So we are pressed. We are passing this way. We are pressed. We are pressed. Please. Please allow us to go. We are covering. Choose them to have it in the foot. Let us go. We are pressed, sir. Let this vehicle go. We are pressed. Tabuleta musibu bubande masaka. Tabuleta musibu bubande kama. We are pressed. Let us go. Control. Press. Yeah, no, we are pressed. We map, are pressed. This map, is mine. Map. Yeah. What driver in Gremu, driver. Gamuko. Hey, yo. Musilete zona. Tuli wafe, tufude camp. Pole kubo. Oye, ati akoye kubo. Caíso. Só por dinheiro me catou. Abatuaba com mapa media. Abatuaba com mapa media. Mas o ali andava o red top zoca. Abatuaba. Ipa press. Vem confira. Franca, Franca, you want to see? Military,
military chief. Military chief. Military chief. Lani. Wari wa furaga. Lani. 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 Wari wa mwana mulala ba musse. Simbule moto kakatono. Toja moto kamukubo pera wari wakati. Teka wano. Franka Omulala, bodyguard wa president. Emotoka ya ya. Wana. Emotoka ya military. Military yenyini. Ye mulinye. Military yenyini. Tutwala mulwadde mulala ate military ndala ne tujisanga mu Kampala. Ne banange Uganda Museveni otwagaza ki? Otwagaza ki? Nsonyiwe ekigambo kye mbadde ngendo okufulumya. Obadde ojja kiwulira. Neka nchireke. Nengeresa wayo nogenda. Military. Mbade na kogere chikamo nti ndaba ready top maso. Katusabe katonda. Tuli Franka bodyguard. Franka bodyguard. Bodyguard banange. Madada yali mukuvuga simanyi wabya bodyguard manyi kati. Madada yali Atake ko indicator uyo. Atake ko indicator, yabona ata muyinu. Selector. We, teka ko indicator. Ali bubi. Umuntu ku photo se. Umuntu kaya maje mutomedo mutwe gonna. Franka no wa security ono, Franka, omutegeze. Bana, yete tumanyo ba mulamu. Franka. Frank emulinye motoka naye tugezaako kulaba tetumanyo bachali mulamu boda kakana tukwala mulwatu tuli mbizibu bya ashirafu ate tweyongeddemo ebirala kakana ayambuke waguru salamu ayina kuambuka tuduke mulili edwalire lili okumpi. Fire. Mwana ali bubi
mwana motoka ya military emuli nye wano wenyine round about webusega tuvuddeeri mmere kati ate mutufu abatukuuma nga tuli balamu abepanga nti batukuuma ate batulemeseza wali eri nga tebagala bannamawulire bagendewo ebadde batulemesa tigede nti tuli bannamawulire Franco was security wa fe emotoke emulinye Franka owa security Sauda madada ya yambye emotoke eyo yali mukuddusa omwana wa fe Sauda madada yali mu motoke eyo yali mukuddusa omwana oyo Choka Ashrafu tetuli embera mbi naye bamuddusiza mu dwaliro okuva gye tuvudde okuva gye tuvudde ate laba bwe tutuuka e Kampala ate era military ne tuyingiramu military nyingi nekyo ki fe abatalina mundu mutwagaza ki omanyoko ane musabe Frank abambi Sauda madada abaddewo mu speed Emergency, please. Emergency. Emergency. Bambi, mangwe Franka wapi banange. Franka komawo. Franka togenda. Franka tofa bambi. Franka tofa bambi. Franka tofa bambi. Franka tofa bambi. Franka. Okay. Patulinde tulabe. Owange siye mulwadde atya. Mukiryalinge. Kiryalinga Ashraf ajja. Mukiryalinge wano. Mukiryalinge kubo. Ambulance endala ejja. Kati jawe motoka. Enabaga doctor. Muddebo emuti ambulance endala ejja. Muddebo emuti. Muveeyo. Mugaziwe ambulance endala. Franka ayinza okuba nga afudde sawa zino.
Franka moto ke muri nyene mu bitenda ngo tudusiza wano. Franka security ayinzo kube sawa zinafude tuzze na ye. Franka ateko okubanga afude tuli na ye. Military mutomete. Franka afude kubanga. Patule muri nyene ya muri nyene ya magene mara ne tuka ye mukubana. Mugaziwe. Mudde maso wali ambulance ejja mudde maso mudde maso. Tuyambo veyo. Mutuyambe muveyo. Franka. Baba, baba, kwaye. Salabuoti. Adawa, ambulance vari side richi. Manga. Gaziwa, gaziwa. Dawali. Franka. Franka ba mutomedde ayinza okubanga afudde sawa zino tumuddusiza wano naye ayinza okubanga mufu Franka afudde Eddie Franka afudde military emulinye Museveni atuta atumalawo military car yetu linye military car eri batukuba masasi eno batutomera Museveni nebo okolota tosola kunda kubukulembeze bwa Uganda nebo otuta no tumalawo akadune bakatabe wone bakanabawo Museveni tosola kunda kubukulembeze bwa gwanga ne baba kuwana bano twagambye dogenda kututa naye bana Uganda banji akola yachi nemoroka ya military mukomere Je ne sais pas si tu es un homme. Jango jirengo tula wana. Toso kakufa utula wana. Soko kakane. Mukwate akireo. Tuli munaku empitirivu ennyo. Tubadde tusoze ku reporting anti emmotoka ye mulinnye. Ekituufu kiri nti bamukubye bukubi sasi n'agwa. Bamukubye sasi n'agwa mbadde neewuunya mmotoka kyere. Ambulance nayo etuuse omuli asirafu. Emmotoka nayo etuuse. Ambulance nayo etuuse omuli asirafu. Museveni nebo onookola otya. You are here watching us live. Tosobola kudda ku ntebe ya Uganda nebo otegeka okulonda nebo okujjawo. Tosobola kudda ku ntebe ya Uganda. Franka afudde. Bamukubye sasi owa military amukubye sasi. Bino byonna bye mutukola. Temusobola tutta ne mutumalawo. Nothing. Bano mujja kututtako abatono twasayininga dda mujja batta. Asirafu atuuse. Emiranga n'okwazirana bibuutikidde eddwaliro ly'e Lubaga essaawa zino nga abasirikale basoose ne bakuba Ashraf essasi e Masaka ate ne baddako ne bakuba Franka essasi military yemukubye essasi ye n'afiirawo ye Franka tumuddusizza tugezezaako kyonna afudde so bwe bitobwe biri abatulaba mutusaasire
mutula bidiranga abana baffe fenna tuli mukufa bwe tufanga fa abana baffe mbajukirenga fe tuli ku front mwe mubereyo mukoleke muino kola mubereyo mubereke mumanyetike muino kola fe twasala wone tujja ku front tumanyesa wena tujja kufa naye abana baffe mbalabidiranga muliambe Uganda ya mwebere mwe mirembe gebujja fe katuiwo musayi kulwayo Asraf, Asraf, yo yo, yajibwayo mu ambulance. Museveni, don't joke with the civilian. Don't joke with the civilian without a gun. They are ready to do anything. Museveni, don't joke with the civilian. Excuse me, can I come to stand in here? Urgently, please, please. Nebo enfuruma katujeyo la yivuwa no katujeyo la yivuwa ya ya tukende bwe Ashraf atusibwa president yenyine yali na tukuba yoba Bakatumba, Basilica Bakatumba, Baruana Gana, Namasa Sibari Bagaragakuba.
Nothing is done. We are just turning up the convoy, Abanumirwa, Abanumusregan, Abagore, Tuna Mundunga Meka, what the Sazerimu of Guru the shooting of Guru, Tabaina, a Mundu that is Mamma Sasa. Fenatu, you know, I mean, I should call it so it's Abaricola if Kankomeo.